kwanizanya umukono gwe ngusenga betondaga no forget subscribe lemate kuswabida kwakati mukono gwange eno je bayita engabo ya kawumpuli emigaso ngenda jukunyola wa manga engabo ya kawumpuli eno evumula obe ewonya abusazi gowe naina abusa fumba engabo ya kawumpuli onywe amazzi agavudde mu ngabo ya kawumpuli gwaina pressure ate nawe nabukalu ayagala amazzi mu mana fumba engabo ya kawumpuli nawe atawanyizibwa sukali fumba engabo ya kawumpuli onywe osegera engabo ya kawumpuli eno eyoza ne munseke wobo inange nseke zazibikira engabo ya kawumpuli eyoza munseke gwaina obusundo ku mubiri gira engabo ya kawumpuli osobola sekula oba nokamula amazzi agavuddemu nosigawo ku kasunda ako omukyala nga tewasyalira nsiko okwata engabo ya kawumpuli eyo nomenya nosiga ku nfulizo sobola obuwanvuwa oba osobola n'okunywako oba nga tewakyalira nsiko kakati mikwano gyange mwebale kumpuliriza don't forget to subscribe oleme ate kuswabidda ku mbeere bulungi mweraba.